Ye Priscilla Azawi denga banji mumumanyi nga Azawi aka Queen of Vibes. Yasobodde okuyita bayimbi banne wamu n'abantu ab'enjawulo okujja ku Listeners Party eya album ye emanyikiddwa nga Sankofa. Era ng'ono Swans Avenue ye mu managing. Kitegeerekese nti invitation ez'abayimbi zaabadde entono ddala era nga abasinga tebagenze era nga abamu bagenze. Azawi yatandise ng'abuuzaako abamu ku abo abasobodde okwatendinga era nga bw'abawane ku CD. Ono nno yategeezezza nti albamu eno erina ennyimba 14 nga kuliko Summer Bay, Champion from Africa, Omwenge, Married Man, Harder, Infinity, Njagala Vibe, wamu n'endala nnyingi ate ng'omwenge lwo yamaze dda okuluta. Ono nno makatikati awo yategeezezza abantu wa jiaja inspiration ekola ennyimba ezo. Ono nno yebaziza producer Atini Pro, Bang Boy, Steve Case wamu n'abalala abasobola okukola ku album eno. Era nga album eno egenda kubeera out ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi guno ogw'Okutoba. Era nga awo wennyini abamu ku bafaani be basobodde okuwangula tiketi ezigenda okubatwala mu kivulu kya Azawi kyagenda okuddamu otegeka wali ku Serena Hotel. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate n'ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.